Ono yali musajja yali asabala ku nyanja lyato nene litomera. Nasiranira ku kazinga. Buli kanaku yasabanga Katonda asindika omuntu amununule. Naye kyamumala amaanyi. Nga tewali yadde omuntu akwate kuba okujja okumununula. Emyezi gyayita musajja bwatu n'amanyira era n'ayiga engeri gy'asobola okubeera kazinga n'amalako. Bbanga lino lyonna yasobola okukunganya ebintu bingi by'asobola okukozesa mu bulamu bwe obw'okazinga era ng'abijja ku kazinga okwo. Ng'abitereka mu kasiisira ke yali yasobola okwezimbira ku kazinga kwe yali atandise okubeera. Lunaku lumu ng'ava okuyigga emmere fwate kuba okomawo kasiisira ke. Ekyasinga omumala amaanyi kwe kalaba nga kabombojja kakutte ennaali. Na buli kimu kintu kyonna kye yali akunganyiza mu kazinga ako nga kibe nga yakiggwawo. Ebintu byonna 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 nga binyoka mukka. Ekintu kyokka kyali asigazza bwe bugoye obutono bwe yalina ku mubiri gwe. Wabula utufu kino kyamuyisa bubi era obusungu n'okwekyawa ne kumujjula. Olw'obusungu obungi n'akasuka ebikonde mu bbanga n'atandika okwevuma Katonda era ng'amubogolera amuyombesa. Aga nti Katonda mutufu nze tokoleka kino nekintuukako. Mbadde nga kusaba buli kanaku okumala emyezi abantu bajje banunule ne tosindikanga muntu yenna sinna gwe nalindabi tewali yali azize. Ate kakati buli kimu kyonna kinna kikutta omuliro. Oyinza otya okunkola kino? Lwaki olese kino kintuukeko? Mazima Katonda nakola ki? Kano oluvannyuma musajja atunga ali ku mikono gye na ku mavivi nga kaba amaziga gamukulu kutoka omugwamu. Awo we kyabeerera agenda situla omutwe okulaba amaaso nga gali ku lyato eryali likutte ekkubo nga lisaabala lijja gy'ali. Kano baamununula era nga bamaze okumuzza eno mu bantu mu bugunjufu nga bamuggye ku kazinga nga bamaze okuyitawo ekiseera n'abuuza kaputeni w'eryato. Mwanalwayo eyibbanga teryandaba kununula mwe mwanzuula mutya? Kaputeni n'amuddamu ko naffe twali tusaabala byaffe nga tuli ku ssemayanja ne tulengera wano we bagamba eggulu we ligwa ku mazzi ne tulengera omukka nga gunyoka nga walinga ewabumbujja omuliro ne tusalawo tugende tulabe ki ekiriyo. Kano bwe twajja we twakusangira kati baamulabira kasiisira ke akaali kakutta omuliro. Mu bulamu tugenda kusanga okusoomoozebwa ebizibu n'obutabanguko bungi naye kijjukire nti sitaani kyateeseteeseemu ekibi gy'oli. Katonda asobola okikyusaamu ekirungi gy'oli era obutabanguko bwonna oluusi oba obizibu by'olabanga ddeka busa biba mukisa naye nga gwambadde akakookolo ak'ekizibu. Abatuukirivu bakaaba era Katonda abawulira era mu butuufu abajja mu bizibu byabwe ebibeera bibateganya bye babeera balimu byonna n'abibajjamu. Aga nti Katonda ali kumpi n'abo ab'emitima egimenyese era alokola abo abalina emyoyo egyenenya egyekuba mu kifuba oba egyejjusa bwe babeera basobya. Nanga bonanga ebizibu ebisinga abatuukirivu basanga ebizibu bingi naye Katonda byonna abibayisaamu. Bijja shawulinikaniringa buli.